mugamba mutya mwena bali ku channel ya Fate wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fate mbasa mugene masina jega tako chigenda kuba kirungi nyo nekirala like nga video kati onako lwalirunja gadde mbalage engeri gy'osobola okwoza mu bikopo ebibeera bigubye ebikopo ebyebbumba oba ebikopo ebyaggama ebikopo ebyaggama bimanyi okuguba munda nga bw'obirabe ebyo bimanyi okuguba munda ne bigubira ddala kati njagala mbalage engeri gy'osobola bikuutamu nga tukuusa vvu evvu n'ozirabe ekyo ekyaggama kyo kyonna kyaguba munda ebiseera ebisinga ebikopo ebyo biguba kiva ku kyayi amajaani wamu ne kaawa yagubye ebikopo ebyo naddala ojja kusanga nnyo ebikopo byo mu byalo nga biddugala nga munda byaguba w'ebityo ebiseera ebisinga egamba baba nywa nnyo kyayi oyo gwe bateeka mu kaawa wamu n'amajaani ate ebikopo ne batabyoza bulungi kutukula munda buli w'oyozaamu jasi obwoza n'akakuuta n'otakuuta byanjawulo osobola okwozaamu naye nga tokuuse kujjamu ekyo ekigenda okukwatira mu kikopo kati n'olwekyo njagadde embalage engeri gy'osobola okuutamu ebikopo ebyaggama n'ebibbumba nga bibadde bigubye munda nga tukozesa vvu evvu lyeryo evvu lyeryo nga ly'olaba evvu lyeryo lyetugenda okukozesa nga bw'olirabye kugambe tugenda ngenda kulaga engeri gy'osobola okuutamu ekikopo ekyaggama ekyo ekigubye munda nga bw'okiraba ekyo okiraba ndowooza kigubye munda abantu bangi aba abaana mulekera abaana ebintu ebyo ne babyoza naye ne batabikuuta kubitukuza bulungi munda kumalamu bukyafu obwo obuleetera ebikopo ebyo okukyuka kkala munda kati funa kakuuta nga bw'olaba kakuuta akubwe kati okosaze ku kadeeya oba ku kantu konna kaba kalungi nnyo kakuuta bulungi ebikopo ebyo ng'obadde ogenda kukuusanga evvu ng'eryo ndowooza okyatandikidde n'ekikopo ekyaggama okiraba bulungi kyaguba munda ndowooza okiraba kati ddira evvu oliyiwemukko munda omwo eryo liyitibwa evvu ndowooza mulitegeera evvu kati evvu eryo ddungi nnyo likuuta bulungi ebikopo ebyo ne bitukula munda ate nga tebyonoonese oba okitegeera teekamu evvu bulungi akakuuta okatekeko sabbuuni ng'awerera ddala otandika okukuuta nga bw'olaba ndi mukikuuta kigenda kutukula bulungi nnyo munda obwo ekko ly'olabye eryo ligenda kuvaamu kugambye ekko lijja olw'ensonga nti obeera onyweramu kyayi alimu amajaani wamu ne kaawa bye biteekamu ekko eryo singa okinyweramu olwaleero n'enkya naluli naluli ng'onaabyoza tabyoza bulungi bitukuza biba birina okuguba ebikopo ebingi mubiraba ndowooza nga bigubye munda ebiseera ebisinga kiva ku muto yabeera ayoza abatabikuuta abatabitukuza kati ndowooza okyatumaze okikuuta bulungi okyawe okifaananye kyo kitukudde bulungi nnyo ekikopo ekyaggama kye tusoose nakyo kikyo kitukudde bulungi munda ndowooza okiraba ekko lyonna livuddemu eryali lyakwatiramu kugambye kozesa evvu ligenda kukolera bulungi nnyo okuuta ekikopo kitukule ng'ekyo bw'okiraba kye tusoose okukuuta ekyaggama kati tukuute ne kino eky'ebbumba nabyo biguba eby'ebbumba bulungi nnyo mumwetegereze ebikopo byammwe bye mulina ewaka naddala nga gw'omuzadde nga si gwe yeekwatira mu bintu ebyo byoza oba ng'abaana tobafaako okubalagira nti mwoze bulungi ebintu mubyoze weemuti ne weemuti ebikopo ebyo biguba bulungi nnyo naddala ng'obadde olina ebyaggama lwakuba munnanga amaka agasinga ebikopo byaggama ebyo tebabirina ne pulasitiiki basinga kozesa bya bbumba ebiseera ebisinga naye ebikopo ebyaggama ebikyasinza okuguba ebyaggama byebikyasinza okuguba nekyebbumba kati ngaekyo kyonna kibadde kyaguba kibadde kyaguba olwakyayi gwe banyweramu ate nga tebabyoza bulungi kubitukuza kusobola kumalamu ekyo ekya bulaaka amajaani ndowooza okiraba kati kyo kitukudde bulungi nnyo okiraba ndowooza kikyo kyebbuma nakyo kitukudde bulungi badde nkugamba nti ebikyasinza obbigubya majaani ne kaawa bye bigubya ebikopo ebyo bigubira ddala nnyo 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 kwegamba omuntu waba tamanyi kubyoza abigubira ddala biguba ne bigubira ddala ndowooza mubiraba nnyo mwe abasinga obbiraba naye singa waba biddugadde bikuute nevvu nga bulabe bwe nkikoze bigenda kutukula bulungi nnyo bigenda kutereera biddewo bibeere ng'ebipya era nga bw'okiraba kiki ekyaggama okiraba bulungi nnyo
bwekityo bwekiri badde tubadde tulaba engeri osobola okuutamu ebikopo ebyo ebyebbumba ne wamu ne nga bibadde bigubye ebyebbumba wamu n'ebyo byebayita ebyaggama nga bibadde bigubye bw'otyo bw'olina obikuuta nevu bijja kutukula bulungi nnyo biddewo biterere mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.